Abedda baalugera ebyaliwo byo byerabirwa, wabula abaakati n'ebyajjo byo tubyerabira. Omuyitale Kirumira ani wano amujjukira. Yakyankalanya Kampala n'eggulu eyo n'atuuka, tukoma omulaba nga ku ndirimu atutakyasituka. Ogw'obuliisamaanyi oba gwe gwamukosa? Kasukuwa omwogezi we yanaakakasa kyembuuza. Olowooza ogumusasuza ye teyagwerabira? Awo tetumunenye kuba naffe bingi twerabira. Oulanya yafa butwa bangi mu mmwe mwayogera. Enanga mu buli akyogerako waakumweŋŋanga. Kozi yakuwatani bwe muba nga mwe mukyajjukira, naye ndowooza baali bangi kwe muwa omudaali ogw'obuzira. Omusajja byakoze bingi wano mumujjukira, nga yannyonnyola munyeenye yalabwa ab'emagere. Waa, ffe tetwakkiriza. Naye kasita mwattu mwasirika. Naye singa sikwerabira ndowooza stress mwattu zaatutta. Ojjukira ebyambalo bya Red One ebyatinka, enkoofiira, engatto n'ovula ez'eminyota? Bannyini by'amagye mwattu gaabafata. Okulaga solida mwenda naye mwattu n'avaayo. Ye yeesala bibombola n'ekkonga eyo n'atuuka. Gye yabijja yabimuwa bonna mwattu baatubula. Munzijukize naye amagyeko zigaamufata. Ndowooza ye bambi gaamwerabira. Naye kasita omutwezi ku bya Shiba teyamwerabira. Naye nga mwenda okuva olwo mwattu takyalabika. Si kibi ndaba naffe twabyerabira. Eby'ekkongo mbadde ntandise okubyerabira. Twavaayo oba emmundu ekyesooza. ADF tukutte bameka ku bakooti ebeesunga? Oba tebasukka sasi ku nnyama nga Seekono ow'ekirevu? Ne lutamaguzi tuwulira bwe baamukola. Mu maaso g'abaana awo ng'ali kumpi nguwe kyaggweera. Ye obwana psychological oba buneerabira? Olaba maama y'akyakaba mbu bwenkanya bw'akyetaaga. Okulabirira abaana nakyo mwattu takyasobola, oba gavumenti enaamukwatirako? Naye gwe nkwewuunya, beerabira balutamaguzi ng'oleeta bakirevu. Kambye esonyiwe, katwejjukanye muzeyi boogere kale atali erabirwa. Ono waatwalyako bye twalya. Naye nkulopera bano byonna babiridde mbu baatwerabira. Naye tetufuddeeyo, mulivaawo naffe tubeerabire. Sewannyana, Mr. Pudete yayamba abangi wano ye temwamwerabira? Y'eddwaliro lye yakolera abanaku oba ani kati aliddukanya? Naye kasita Peneti azimba eryeruwa gye tunaddukira, bwe yali aliisa wa gye banaddukira? Ha! Mwe mukkiriza abakulu baabeerabira. Anyway, kirabika babalanga akalulu nammwe kubeerabira. Naye temubanenya, olaba abirigo w'omunda gwe beerabira. Yali musajja mulungi naye mwattu zaamutta. Kyogere nti zaali mbizi si bwe twawulira. Kasita ez'amagala zo mwattu zaakwatwa. Anti mu muzikiti ewa Usafi eyo gye zaasangwa. Hey! Mu muzikiti mwe zaali zeekwese? Kimanyi ekyo mubadde kyo mwakyerabira. Omuvubi gavumenti eno yatwerabira. Okyali ku ebyo, kati ye ssaabaminisita. Yaleeta amaanyi ensonga ya sabbuuni n'agyaddureesinga. Bwe twatuuka ku mafuta, ha! Ebigambo byamubula. Naye si kikulu kasita bw'azifuna azigaba kivubye wakiseka mwamulaba. Singa kale n'abeekalamu jazz bayira. Kamala, tongamba nti wabyerabira. Kale tujjukize, nani alisema bweweze ensanvu oba otandise okusiimuuka? Ndeba naye yaweza dde ensanvu, kyokka atakyategeera. Wewe! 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 Wew